ngatokuzona ku lokwansa kwa kamukeni nyato kuletete chalifana lugom oyemiaka bimu ebiringa mutse mutunde chitinya bigom ngazaliba nako kaleta mukeni nyam anzo kuzaliba nakauka mama angalabi kati ya chimanya kubanga singa ya chimanya bazadde banji bandigenze na accessinga PMTCT jetuina prevention of mother child transmission ona toto daka omvu nakagamu waise okutuka wali olwalero nga basadde bete basuka kumugambira wom ndalinaka oka wadenga bamuwanga edagala obulamu nga ndi mwana teubadde bwangu naye nga nategeranga nina emyaka 12 okuva ku ddwaliro gye mmirira eddagala baliyita Joint Clinical Research Center gye tugenda ne tumirira eddagala twateranga ogenda ku Saturday meetings nga n'abaana oluusi nga tuparticipatinga mu stigmaless band nga sikimanyi nti nkayina negenanga ku functions za HIV and AIDS neyimbanga kati ng'eyo gye nategeerera nti nno obulwadde bwa mukenenya nalugu yali aweza emyaka 12 nnyina nambuulira nti alinaako kabula mu kiseera ekyo yali akisuubira ebibuuzo binene abasinga bye tutuula ebya piero yalindira ddala malobbi tuula kwe kuntuuza wansi nambuulira nti nnaakawuka ka mukenenya ye yali mu kutya olw'okumbuulira naye nze saafaayo nnyo kubanga kye kibuuzo kye nali nina nti lwaki wali oluddewo okuŋŋamba yasomanga abaana balala era nga alina diguri mu industrial art and design okuvamiga Christian University era yali mugezi nnyo mu kibiina wadde nga asanga okusomozebwa kwamanyi naddala mu siniya ng'okusosolebwa n'okumira eddagala erya buli lunaku singa abaana bakubuuza lwaki omira eddagala lino gwe lwaki bw'ogenda bwe bosaba pass out okufulumako wabweru kozi twalinga okufuluma nga bw'ofuluma nti omwezi guweddeko nino kima eddagala eddala ery'omwezi omulala lwaki gwe bw'osaba bakwanguyiza okkuwa pass out efuluma ogenda ate wabweru ate ogende waka ate waakavaayo ate oddayo waka ng'oluusi bagamba nina ekirwadde ky'omutima buli wiikendi bankebera like ebirimba ebyenjawulo ekyokubeera nga zaliba nakawuka tekimulobedde kutuuka ku bwanguzi obw'enjawulo mubulamu nga okuwangula enkuli zitali zimu okuvula eyatula tyalina akawuka tuusa ekiseera ekirabika nti nno nina okubeera n'omubeezi naye n'omubeezi oyo okumwatulira nti nina akawuka ka mukenenya si kyangu kuba oyinza olaba onazze ng'olaba ngaali serious n'omwatulira ate enkeera n'alaga nti nno atambula agenda adduka akulekawo mu kiseera kye nalina omulimu era ngaayikozesa ng'akola emisono egitali gimu egy'abambaze Uganda Christian University era nga natikirwa mwaka guwedde kati mpezezza omwaka mu field ey'okukola era nga kati saawa eno nkola bya kutunga fashion and design akubiriza abantu naddala abavubuka balina akawuka okumina obulungi eddagala kubanga kino si kyangu n'okubiriza abatakalina okwekuuma kubanga yala byavubuka bangi abatafayo ku bulamu bwabwe tuyina okumira eddagala bulungi tutaasa abantu bangi tutaasa okusaasaanya akawuka kaneeno kwawe emira eddagala lyange bulungi sisaasaanya azeebe kikwata okukakasa nti ddagala eriweeza akawuka kalwaza mukenenya tetigwa malwaliro ddala mu mitundu ebyekyalo naye mikwano gyange abali mu byalo eyewala bafuna okusomozebwa nti eddagala ligenda ne libula ne batandika ate gabana bugabanyi ddagala onabira ne muganda wa nnyina nabanke masofiya tubulidde engeri gye basobodde okuza mu mwana ate nabira omuwanguzi mu bulamu wadde alina akawuka akalwaza mukenenya bw'oba nga tosobodde kuvaayo mu lujjudde nga muwala wange bwe yakola kale fuba okulaba nga eddagala ogendera ku mateeka g'abasawo eddagala olimirirenga mu budde ate buli lunaku Ismail Subugam yakusakidde Green Club Kedi TV.